Museveni bwe mwatandika ebyokuwagira ennyo abayimbi naga barabika baagala bayimbi naye n'alumba studio n'akuba oluyimba kaakali bw'amala oddukuba bano abategesi ne bamulumba ne bamugamba ensi ekwagala gwasinga ettutumu wano era leeta ssente tukutegeke bagenda kukulaba yalinda abantu nga balaba Kyagulanyi ye bamweyana obadde okimanyi oli bamweyana Mandwa yennyini Bobi Wine bamweyana ina nyini feva bamweyunira ayagalwa ye nanyini sente nanyini maja Kyagulanyi tayina yes mwavu ategede buli kintu nakugambye wali mu ntandikwa ndize bwensamira bamweyana sisabiriza wano buli muntu yenna kaabe Kyagulanyi yazaalibwa mwena ali kuba yazaalibwa yeriko si bwe kiri yes kakati kitegeeza twageziwala bugeziwazi yes nitugaa nedda gye twazaalibwa siwe waffe tuli bankima temutuyita bangabi etudda mweni yupi opposition ne mulyoka mu gyensogga naye kakati temugenda asubwa ebintu bingi ebiva mu gavumenti bebe eyo yabadde asaba Kawumbi promotinga nnyimba ogwo Museveni abaagulidde Namagwe YouTube waliyoko kati ze kyembadde ngenda okubuuza mu State House tewagendayo bamasajja mivule nga bakaaba nnyo ate nga bagenda mu State House nze baali bagenze kunkuba miggo gyange era ne baginkuba ne mbagaawe mukubye wamala nawe kangira ntwalamu otegedde saage nze sinyanaako mu State House tewagendayo ate kati noneyo kinzaata nze emirimu gyakuyimba nakujjanjaba singa lyali ssabo nandigenzeyo pulezidenti mwogera naye nda pulezidenti ekyo temukiddamu kibuuza bantu pulezidenti okwogera naye mu ngeri ki bw'aba ayagala ndugga ku bya nnono akuba naga waayi bamweyana tusinkane ekyo kirala bw'aba alina ensonga zambuuza nga zikwata ku kifo gye ŋŋenda era nabyo mmanyi gwensisenkana omukulu nti ku kitebe wewano ezo nsonga za ku kitebe siza makaage kati ate nnyinza okukwata ebyuma nenga waayi tokyabeera mu bivulu nzija magere kuyimbira teekawo abaana abo ate nenumba tuulaawo tovaawo nfuwa n'okunfuwa ewamma kwegamba gwe olina Kyagulanyi mu biti bingi anti bano ab'enaale mbabeera bagamba nnyo nti omukulu oyo ewe bw'oba toli darling kaadi maneya ne emmye boogera okuvunza naye Kyagulanyi musajja ndowooza bwe giba misambwa gireka jakkalira ku Kyagulanyi kizibu nnyo mwakisa kizibu nnyo okujja n'omusudiyamba omwagala aba amanyi abamwagala era gwe ekyokubeera gwolaba nze ndi musajja w'ennyimpi nnyimbi ebintu bye muwulira struggle ngibeeramu niye wali onsanze mbu ntambula ndi wano kubanga lwaki sitambulira wano nze sikola Kyagulanyi nkolera ggwanga kitegeeza Kyagulanyi mukulembeze wange mweni yupi mukulembeze wange omusajja eyatulaga nti buli omu asobola naye tetulina kubeera wano okumulaga mbu tukolera eggwanga mwawule okunoonya amasannyalaze n'okukolera bannayuganda obusajja mutuzuganya mwana oba poliisi abwenaalemu nkubye nnyo sikubye njogera mazima obusajja bwenaalemu butuzuganya kubanga sigambye bakulembeze gambye obusajja bwamu temunkwata bubi omuntu obumu bw'oyingiramu enaalemu oli olumu obwa kiyamaani ku kyalo mbu kiyamaani w'enaalemu ayagala alaga ekyalo kyonna nti ate yafuga Museveni kati bagenda baddira radisi we Nakasongola bamuwadde ya radisi abanga yali mu ofiisi ya pulezidenti yatowa woda ndugga kingisa ate balina kudda Nakasongola nze bajjanga bandaba okuva edda nze bwe nanyigiranga omuntu ne ŋŋamba nti kale ekituufu tosobola kuba bulungi kuva dda ate era mugobere ne pasita yiga buli muntu eyava ewaayiga nga bayombye ne bwoba wazimba kalina zaggwawo bakoleko lisaaki oba magi kati yaddawa ali mu Amerika mugambye buli eyali ayombyeko ne yiga ne mwawukana mu bubi kale tubanirizaako basebo ne banyabo mwena gye musinzire okubanga mutulaba bannaffe abali e United States of America thank you very much mwebala okubanga gye muli abaana abali ku ddungu lya Buwarabu hasa omuzikwasizza maanyi baana mmwe mwebala okubanga muyiriba mbalaba wano mbalabira ddala wano muli bangi omwana Alisi
Jovia Nalule, Morris Balcony, Calvin, Grace Kevin, Sharifa Nagawa, obeda kwenonya ne Maria Munampija, Sakone Baguma Ibrahim. Ogambo tya my brother. Ne mupe ku sente ndiyeko. Sentongo William mupe ku sente muli ku ddungu ewadde muli haso. Naffe no tuhasolinga nga wamma tuli bagumu. Kale tuzze. Omukulu gwendi naye ndowooza teyeetaaga na kweyanjula kubanga ensi yamumanya. Kati lwaki mba mwanjula mbo wakabi wakabi aba wakabi. So ndino omukulu wantugenda kuwayamu 2-3 bwe tumala okuwayamu ogenda kubotegedde ebintu bingi kasooka ababuzeeko bwamala obabuzaako mugenda kwebuuza leero tutuddewa ene manjusi ennyumba ye mwezi ogamba omusajja amusanze agenze musawula so kubabuzeeko kugambye awo nti bali UK ayi bali kumbona ayi abali UK bali kubona bali okubona gambo tya muli mutya bana Uganda mwenna abawangalira diaspora namwe abali wano ku ttaka lyaffe lya Buddu bali Uganda yonna Buddu tokitwala wala nnyo mbagone mutuwenga mu ekitiibwa kati oli mubende gyo kanga ne Katonda ali muganda sorry yali webu asanire kanawe tokuba omalamu amaanyi oli bulungi tu kakati ensonga etulese nalaba kusukulike nalaba ku kipande ku posta nga kitambula ogenda kwasimbawo kituufu abuze konkoma amayugo kati leka mmanye anti wuliriza omulembe gw'abayimbi kufuga kati omwaliro oguliko gw'abayimbi kutwalamuuko abalunzi batuttemu abalunzi lwaki tulanga okedde konkona balunzi basoja batuttemuuko kati bayimbi be batwalamu 26 tulina okukyefunza kubanga bwe tunaavaako tuyinza ossalawo baba boda be bajja baba malaya mbokyuse eno baba malaya ate bannamyalo tebaali mu ghetto si be bali mu tubogolera kati bikyuka munnaye batukuttemu namyalo aduula yagambye Senninde nti bino si byabasajja nti asinga okuuma eŋŋamba bakubye Senninde bamuleseewa muzeyi wange yadamulanga ki balemedde mu mazina g'abato Nicola Senninde mutabani wa Senninde ate y'omuno oyo be bamaneja banduka okakasa kati atabaala yalamuloga atabaala ajja kugwamu omuwulire sokoleke ekituufugera kwesimbawo kituufu nze ngenda ebukomansi musawuse wabaddeyo omukulu Kayemba Solo maneja walema ate maneja yakkiriza nagamba ate oba mbadde maneja kati omuyimbi lwaki simulekeramu ofunvubidde ground yegamba ki emirandira nasooka kusiga emirandira negigira kati ground ebyange byeyogerera omanye eriyo okujja ne kilo za sukaali n'otuka ku kyalo taliko okuwa abantu gy'oli tebalina bye banywa bulijjo kati ffe tetukyetaaga kuwa abantu sukaali twetaaga batusindikeyo tukole ebyo ebyalema ababaddeko kubanga olaba tulwanye tebannatuwa naye bano abeesiga batya mwabasooka okugenda eri ne mudda kakati ne mukaaba kubanga nalabye kusaasira nga akaba ne nga atakyogera nti teyesimbye waffe nze njogerera waffe nkimanyi kagambo abaasooka eri gwe gwewasookerako gwosula naye mbuli naye ekyo ng'okirese ebbali kale tugambe ku kyomulimu kuba eyo gy'olaga wala osiisidde amaka naye twandigenze mu byobuwangwa kuba ebyo gyontwala sibitegeeyo tubadde kubanga omusajja ekikuteeza ku kisenge kikikutte MP addako ku Kadia National Unity Platform ekyo tekyetaaga kuba nze nayingira NUP nga tennajja nga Besigye yaliwo NUP yansanga ndi munda neggulawo nga nze natuula dda yagera okugula va ku bano abagamba mbu ate tunoonya amasannyalaze kuba Kyagulanyi yagayina ffe tuli bamusaayi gwa ggwanga twayingira yagenda okubandula olugjaati nti abaye ekitebe kyekirala ffe tuli munda yonzijukiza akatambi ke nalaba juzi ng'okuba omulanga bwoli obadde baali bakubbye bimanyi nange ompisaamu eggaali nga nange byansobera ani yali akuyisizaamu eggaali obusajja mutuzuganya mwana oba poliisi bwenaalemu nkubye nnyo sikubye njogera mazima obusajja bwenaalemu butuzuganya kubanga sigambye bakulembeze gambye obusajja bwamu temunkwata bubi omuntu obumu bw'oyingiramu enaalemu
oli olumu obwa chairman ku kyalo mbu chairman we nali mwayagala alage ekyalo kyonna nti ate yafuga Museveni. Bali wanse kati bagenda baddira RDC we Nakasongola bamuwadde ye RDC abanga yali mu office ya president. Yatowa woda nduga kingisa ate balina kudda Nakasongola. Mbalabirako mbakwate ebivulu n'abiwera sente zifudde okitegeera naawe nga mwana nanoonya gwe siikube ng'ombe banamwe be mwalekayo kati bali ku era singa yalinga bano abadongo abatubeera okumpi wali omuweerawo bakasiteegi naye kati engeri gyali nti balina ento wanaffe tuli bakulu ajjayo ento n'oleeta omukulu soko mbulire nze ninga jjembe lubowa wansasagge ng'akola naye gwe kuba essasi ebweru aduka tasula ekyo kyo kiri obvious tasula nange ennyumba ndi eri mala kulaba mulimu ameka soko mbulire be mwalekayo kati bazzaako ki kubanga abayimbi mweyawuddemu nnyo ku kintu kya politics eno gye mwali musoose okuddukira mu menvu nze tonsibaako matugambizi kundisasuna beni eri bakitaffe be baasookayo kati fe twazaalwa tulabe naale kiteeza gye twazaalibwamu tuvuddeyo kati mugaa twagendayo bugenzi mpozi wamma wano buli muntu yenna Kaabe Kyagulanyi yazaalibwamu enaale kuba yazaalibwa yeriko si bwe kiri kakati kitegeeza twageziwala bugeziwazi netugaa nedda gye twazaalibwa siwe waffe tuli bankima temutuyita bangabi etuddamu NUP opposition ne mulyoka mu gyensogga naye kakati temugenda asubwa ebintu bingi ebiva mu gavumenti bebe eyo yabadde asaba Kawumbi promotinga nnyimba Museveni abagulidde Namago YouTube nga mweru kati abantu bali eti balina ddala omudaala gw'ennyaanya amakubo galinga entaana ng'okwata Kawumbi mbu bapromotinga nnyimba kyezita zopromoti yaziyambe ki fulaga y'eggwanga mu kuyimbe mbwewanike kyogamba ezaffe otunda Museveni yazipromotinga naye ayimbe bye tuyimbe biruma abantu bikwata ku bannayuganda bijja kutambula awo oyagadde tukwata mu njuki baaba kuba omusana abiyimbe ze yayimba ebbiri gye yazibira teyafula nani yamuproducinga oba naye kanje nnoonyereze eyaproducinga muzeeyi wali obalaki wabinonera Museveni data yamunonera ku simu nakuba engoma oluyongo mwaleeta Museveni okuyimba omanyi kye baakola oyo Nobert naye muwuliriza Museveni bwe mwatandika ebyokuwagira ennyo abayimbi barabika baagala bayimbi naye n'alumba studio n'akuba oluyimba kaakali bw'amala oddukuba bano abategesi ne bamulumba ne bamugamba ensi ekwagala gwasinga ettutumu wano era leeta ssente tukutegeke bagenda kukulaba yalinda abantu nga balaba olaba ne bwe yawaba omusango nti baatudde akalulu ke kawempe mu kooti tewali yamuwa naye bali ku lusegere lwa muzeeyi bagezi asooke kubuuza kino ekintu ate nno kikulu kubanga kati gwayina obujulizi abaana abagenda mwenalimu lwaki bavayo bakaba kuba gwe waliyo sijjuka ebiba emboozi yo yalindamanyi kati gwe olinga omwana omuto engeri gye tuli nti buli mwana muto baga yabbye enva kati yange oli kunnemerako oti nedda si ekyo nakugambye ekigambo kiri kimu naawe kennyini waliko mwinaane nedda oli waki nze ndi wa mawulire oli wa mawulire nze ndi muyimbi kati lwaki ombuuza biri waliyoko kati nze kyembadde ngenda okubuuza mu State House tewagendayo bamasajja mivule nga bakaaba nnyo ate nga bagenda mu State House nze baali bagenze kunkuba miggo gyange era ne baginkuba ne mbaga we mukubye wamala nawe gangira ntwalamu otegedde saage nze singenaako mu State House tewagendayo ate kati noneyo kinza ata nze emirimu gyakuyimba nakujjanjaba senga lyali ssabo nandigenzeyo kati Museveni atatimba kivulu mu state mungera kuyimba noneyo nali manyi munaye mwe mwafuna akayisa ne mugendayo ngera babuuza sente zaayo bazibawa ziri mu kati gwolinga omuntu abeera ku mbalaza nga munaku bw'alaba ng'otambula olubuto lunene alowooza okukkuse kumba oli munaku muno kale ekyenalemu finito tukimaliriza tugenda mu kaluka 226 tugenda mu asa ne mbadde maye bimuto nabimanya obadde otya
protest vote okubeera mu ssabo tekingana kubeera ng'oluzungu ate protest vote okyagirimu oyagala kumbuuza ng'oli yaŋŋamba mbuwaaye empapula ziriwo ne mbuuza oli registra nze siyinza kubuuza mbu nno twasoma kumanyi lwaki wayolabye kajjamu empale ng'agenze n'omukazi mu logi nga tamanyi nti alina amaanyi g'ekisajja abamu aba agenze gezesi oba ayimirira ayinza ssebo wakiri era akangabala eddakiika naye taba mufu bakuyita kusanyalalamu bana Bukomansimbi nyina no gwenkyaza wano owa Bukomansimbi North ng'ongambye lwa Bukomansimbi South wa Bukomansimbi mukyaza nnyo wano era abantu be bambi Masakaawo bali ku channel kuno era bali ku TikTok eyo ne Facebook bayitirivu era bambi balabira ddala mu kitiije mwagaliza mukisa naye nange jajjange bamweyana buyanga ekiwaawa awo gitatwalamu ngamba abasajja musooke mutulekemu president mwogera naye nda president ekyo temukiddamu kibuuza bantu president okwogera naye mu ngeri ki bw'aba ayagala ndugga ku bya nnono akuba naga waayi bamweyana tusinkane ekyo kirala bw'aba alina ensonga zambuuza nga zikwata ku kifo gye ŋŋenda era nabyo mmanyi gwensisenkana omukulu nti ku kitebe weewano ezo nsonga za ku kitebe siza mu makaage kati ate nnyinza okukwata ebyuma nenga waayi tokyabeera mu bivulu nzija magere kuyimbira teekawo abaana ako ate nenumba tuulaawo tovaawo nfuuwa n'okunfuuwa ewamma kwegamba gwe olina Kyagulanyi mu biti bingi anti bano ab'enaale mbabeera bagamba nnyo nti omukulu oyo ewe bw'oba toli darling kaadi maneya ne emmye boogera okuvunza naye Kyagulanyi musajja ndowooza bwe giba misambwa gireka jakkalira ku Kyagulanyi kizibu nnyo mwakisa kizibu nnyo okujja n'omusudiyambu omwagala aba amanyi abamwagala era gwe ekyokubeera gwolaba nze ndi musajja w'ennyimpi nnyimbi ebintu bye muwulira struggle ngibeeramu niye wali onsanze mbu ntambula ndi wano kubanga lwaki sitambulira wano nze sikola Kyagulanyi nkolera ggwanga kitegeeza Kyagulanyi mukulembeze wange NUP mukulembeze wange omusajja eyatulaga nti buli omu asobola naye tetulina kubeera wano okumulaga mbu tukolera eggwanga mwawule okunoonya amasannyalaze n'okukolera bannayuganda era abatugoberera ekyo balaka bakiyize batera nnyo kibuuza mwawule okunoonya amasannyalaze ku Kyagulanyi n'okukolera bannayuganda byanjawulo bibiri kuba abantu batubuuza nnyo nduga nga tobeera Kyagulanyi waali nga totambula naye si kyekigendererwa ekigendererwa kukola ebyo ebikyusa eggwanga kukola ebyo ebirwanirira bannayuganda ffenna tubeere obulungi kuba ekinnuma kyekiruma ggwe wadde ne bw'oba nga mmwe muyisaamu emikono nga Basudde bwe yagamba nti muyisa emikono mu madinisa ne munoola ku misooli naye nammwe muli bubi baani abanoola ababbi ebitaano naye buli anakwatanga kyanendo banagamba mpuuga yanziba buli ajja wano talireka mpuuga waggulu empuuga yayitwala awo ebitaano yempuuga ensi emumanyi nayongerako 10 kati 6 kubanga bw'otwala ebitaano ebyo oba oyisiza emikono mu ddirisa n'onuula ku misooli Basudde kye yali ategeeza mu baasi duniya naye era tekikugaana kusigala nga naawe omusolo oguwanga era mungi manyi abaana kutwekina nti nze Kasibande yatolina mugwa waka kali gwe bw'otwala ezo ennyingi olowooza mbu gwe toowe musolo n'amakubo malamu emmookayo mwetambulira kumbe era ogenda mu galagi munze Kasibande nga tolina muguba waka ate kati lwaki ompita Kasibande yasigadde embuzi gyembuzi ate asanire leero genda ndi mulwadde kyokka bwankoloza bwensisa anyway nga tuva ku ekyo kya obukulembeze njagala banna Bukomansimbi South obeeko ne message yaabwe wakiru dakike mutu kiveeko kubanga saagala muntu ajja wano nga wankyukakyuka eno kyane era bwanya abenkyukakyuka ekyo nkyogera sitiririra era nakola endagaano n'abalabi baffe sikyazaako waaye n'aleemu ate abaana onakoki baamala babiri gwenkyazaako ayinza oba wenaleemu nga byayogera by'abantu era takyazaako sekikubo kyenjagala okugamba abantu b'Bukomansimbi South balekeraawo okubanga balowooza mu ndowooza eno gye ngenda okwogerako nti abantu abasinga okugamba nti Muzeeyi Museveni yatuwa eddembe omusanga ali kuyinkinya ekitanda kyayinkinya n'omufaliso kwazaalidde abaana 10 takolanga linyu mu nju kitegeeza abamwavu
nga nemmere mubule yokulya nebo gye bayita eddembe kwe kwebaka n'ofuluta nga teri akubye ejjinja kuki kunju ekyo twagala kusomesa abantu baffe nga mu Uganda yonna naye nga ntandikidde ewaffe gye ŋŋensi nti muve mu ndowooza zakuba nti bwe weebaka oba oyina eddembe si kyekyo kyekitegeeza eddembe kwe kubeera awo ng'omwana wo tagobwa ku ssomero lwa fiizi kwe kubeera awo ng'omwana wo tasula njala mbumba olw'okuba akawunga kabuze kwe kubeera awo nga wooli teri agenda kugoba ku ttaka gye wagula bwakufutyanke kwe kubeera awo ng'omunnyo ogwali ogw'ekikumi togenda gugula 5 ontegedde bulungi amafuta liita yali ya 2,000 kati ya 5,000 kati ebyo byonna bwe bitereera gye bayita emirembe so si kubeera kuyinjinyayo nemwepiica nogaffe twamala muzaala abaana 15 naye nga nekyo baliisa tewali notandika Museveni bonna basome yamwonoona ng'ate gwe tolowoozezza nti bonna basome ogenda ozaala ngaerwedde weeri ababukoma Nsimbi South ndowooza ensonga mujulidde bulungi nga tukivaako ekyo tugende ku nsonga wali ey'abajjajja waliwo akatalekeka bwano bwe tuba tulima bajjajjaffe bakuulanga olumbugu nalugima nazzaawo muwogo nazzaawo kasooli nga bibala buli eyakwata ebbomba n'afuuyira omuddo gukale ettaka lyafa naye bw'ogenda Embalala ewasibuka omukulembeze eyakkiriza eddagala erikazi omuddo okuyingira eggwanga era nga n'omusolo bagufuna ewaabwe tebafuuyira ttaka tebafuuyira muddo kukala ettaka gimu be balina ente zibigulanga abantu ziri omuddo guli fureshi emmwanyi zibala ensuku abasajja bagezi nnyo naye ffe bwe twaloba ne tutandika ogamba batuleetedde mbu tukendeeze ku maanyi ag'okulima tufuuyire ewaffe tuli banaku e Masaka ewabala emmere tewakyali okoma Nsimbi ewali emmwanyi kati obute bulinga obulwadde bw'enziku bwakonziba tudde ku nnono tusobole okukyusa eggwanga tudde ku nnono tukyuse eggwanga okyekete bulungi Embalala bafuuyira buuka bulya birime tebafuuyira muddo kkala baleka ettaka nga gimu abasajja b'Embalala yavanga Embalala ng'alina yiika 10 ez'ettaka najja e Masaka nga zenga masiikiini jjajjaawo n'amuwa akayumba emmanju n'atandika okulima olusuku lwammwe ng'obutooka alya buli obubimbu bo tebaagalagana amanene balya butono buno kumbe bazze koppa ennima y'ensuku bwe yabanga addayo okukyala yageranga n'ensuku swezi agera okuddayo twalendalaga ziri zaazaala kati be balina ensuku kati fe abayungwe batufuula abayungwe ne batuleka nga tuli baavu Masaka yali engagga neyavuwala si Masaka yokka bitundu byonna kankubuulire wano muli mubende genda mu bitundu ebirimu Abanyankole Abakiga kasooli emisiri kikomeeri ensuku zinyirira naye oba lwaki bo balemera ku nnono balina sisitimu yaabwe okusinziira ku bintu b'entero kyaza kuno nine yaŋŋamba balina sisitimu okufuga emyaka 10 kakati mu sisitimu y'okufuga emyaka 10 owulira awali amaanyi n'oyiye engeri gy'oyavuwazaamu abantu awo ate ekinnuma tolowooza nti ekintu kyabasabiriza mu kibuga mu Kampala nti singa gavumenti eyagala obbajjawo tesobola bbajjawo wabula baba baagala eyo eri eberemu abalina ebizibu bingi mufune ebibabuzaabuza kyovula nze sikyayamba masikini ku kkubo kakati kyalamwala mayiro ekinnuma nti ffe ate be baleetera be baavuwaza ate abaana baabwe bazaddemufu simanyi kati abazzukulu mugenda bakola wabula batayi kyetukoze Abanyankole baabwe tusulise balya nnenge batuwulidde naffe nabo ne bagabasa nti Omuganda ali maaso ate naffe twakula tugamba tuli kuwoota national water eggwanga lirina ennima yaalyo Omunyankole alima agaziya papapapa nnimiro kakati n'amataka bagawamba kuba baagala ewagazi baagala nnyo amazzi era kati balima nnyo ewali enzizi mpulira ssebo kakati omusoga ye neyasuza alima ku makya azuuka akwata enkumbi omudinka ate bo boonoonyi balima kifiiriza ne byewataliza osanga abirimye obuyanjalo obusanga bukubye eri asa netugaleka tuveewaawo leka wetugenda waggulu leka obudde tebulukwatira wa sokuleke nyina ekintu meseji ki gyosindikira eri
kuba tugenda kati ku topic y'abayimbi ng'omuyimbi message gy'osindika eri bayimbi banno abakyekukuutiriza ku sayidi y'abanyigirizibwa balimba abantu babalage nti gye bali watuufu. Kakati ekyo kituufu nnyo naye bw'obubaka nze mmanyi abantu bo tebannakimanya naye nze mmanyi nti pulezidenti waffe pulezidenti w'ekibiina kya NUP mugezi amanyi ndugga lwaki w'NUP era asobola okumanya ndugga alina obulumi ku nsi ye oba talina asobola okumanya omuyimbi omulala nti anoonya audience mu kufunayo ku kyakulya mu bantu kuzza amaanyi g'abawagizi ye naye asobola omumanya. Kakati ffe kyetugamba abantu nti muleke kubanga balokole sijajinga nti ono gundi sina bwe nyinza ga nti ono si mutuufu naye tuleke kubanga balokole nti buli anaawanika emikono nti osaanidde mbuyo yalokoka yalokose nyenjala emulumi n'agenda mu kkanisa omusumba ng'awula abasumba bayamba abanaku neebaayo agenze mu kkanisa okukuba amanda kuba abakazi atalina basajja babangi ab'ebizibu abawoza njagala musajja mutuufu neebaayo alokose nga yayenda obwamalaya ne bumusala naga sikyalina gyenzirukira abasajja tekyali bweru kandokoke nfune ku balokole abatabadde ku street gye mbadde balowooze nti ndi fresh kati abo nabo gye bali kati ne mu bibiina bwe tubeera mutunuulire ebikolwa byaffe byeyogerere bagamba ebikolwa byo biriraga omutima gwo kikye guli munda era omuganda agambulira gwoyita naye kubulira empisa ze so kati abantu bo bagende nga bagoberera bakozesa obwongo bazuule ekituufu n'ekikyamu. Mwavudde ddala ku ssente za federation temujja kulyayo wadde 10 ate kati ndyeza federation nga jajja bamweya n'essabo ndi mu kuzimba olubiri e Masaka ziratalikadde abalwadde baleeta ssente ndi mu kuzimba essabo eddene mu kibuga Masaka ngenda kuliggulawo mu gwa 7 kakati tojja kuŋŋamba mbu jajja wange ali wali asaggula embuzi ziri mu kiraalo nti amata bwannakayima nkama oŋŋambe mbu ate ŋŋenda kubeera eri kulomba sigenda kulumba naawe ate leka sisamira mmandu wange ge yabamweyana ate nentali kusabiriza sokoleke oyingira otya ebintu ebyo kubanga wewabeerere wayiga nga tubiri kati bikyuka mbiri naye omugezi yenna anaawangula ensi golowooza Kyagulanyi be yeesimbyeko teyasooka basoma yabayiga kati nange nagenda mu kkanisa kusoma ekyokubeera ku nnyanja toba kyennyanja ali mu kkanisa ng'omugoberezi nga nsoma Bible kyeki Yesu yaani bwe namuzuula ne ngamba Allah yaani Qur'ani kyeki nembizuula ne mmanya nti ndawula musambwa mu Islam ate ndawula musambwa enjo ne mmanya nti kya Luzungu malayika Luwarabu da Luswahili mu Luganda gwe musambwa ngamba omugezi adda ku lulimi lwe n'ennono ye osekete bulungi bwe namanya nti ennono tekontana na Katonda tuvulaba Omuwarabu asinza Allah ye Katonda naye ate bw'ogenda ku Kaaba ku ntana ya Muhammad kuliko olugoye oluddugavu lwa kabaka bulamu bwe babadde basala ebisolo ku Idi enkulu etteeka ligamba nti omuntu anaasaddaka ekisolo tokkiza kwemwa kabibe byoya ku mubiri kabibe birevu kazibe mbiri tosala kazibe njala teweemwa mpaka nga saddaaka ekoze eki mumala kuva mu mukolo gwa kusaddaaka ne mumwa olunaku olwo lwabadde kiri mu Buyisiraamu awakana gye ngenda maaso kuba gwe gwasani ekirala olunaku lw'Idi enkulu eyo eyawedde nga 7 nga 6 Idi eyo kubeera kusumika emekka babasiba enkutu muno obugoye buli obweru ne babasiba na wano ne babasumika ne bakola emikola awo egisembayo kakati eyo yonna nnono asekete bulungi naye ffe twagala nnyo otambuze ebigere okuva e Namugongo omanya okuva Embalala ogende Namugongo okulamaga ng'otambuza bigere naye nga faaza asula e Kampala ajjira mu mmotoka ng'ovudde Embalala tekyandibadde kibi okulamaga naye olamaze ku lwani ogamba olamaga ku lwa Yesu kyokka gy'ogenze mu bajulizi baafuuka mirambo era myoyo mizimu kati Yesu ali eri mu Bayudaaya Baloma bano boolamaga Bannayuganda babazzekketta baani baafiira wano bajjajjaabo ate ggwe oganye n'okubateekako amaaso okubawa ekitiibwa ng'ab'ennono yo
oli ku muyudaaya otegedde bulungi asa nasirise mpuliro oba mpewo ze zininye simanyi kubanga kankugambe kino eddiini y'ebuyisiraamu yali tennajja wano twalina ennono nga mwe tuyitira okusinza Katonda era omusiraamu ye yasooka wano naye obuyisiraamu wano eba ddiini naye waabwe buba buwangwa na nnono era olabayo abaana abo bagenda mu biyumba banjulira abali ebuwarabu bonna n'abakola mu supermarket biki bamanyi nti omuwarabu ategeera ennono ye era teri mwana aveeyo nga mugezi n'addamu kunyooma buwangwa na nnono wano osegedde e Roma paapa yabakulira enzikiriza y'abakatoliki kyokka ate ye kabaka wa Vatican kabaka akulira buwangwa na nnono ate ye president w'ensi era ne process y'omulondo ogirabanga ya buwangwa bakumye bwe yafa baamala ennaku 9 bakuma ekyoto n'enzika gye bamuziiseemu yonna ya buwangwa kakati n'olugoye lwe bayambala oluddugavu ebiddugavu byonna bya kabaka bulamu ebyeru bya mukasa ebimyufu byali bya kiwanuka ne batambuza omuntu oyo mu kibuga mwonna lwaki ffe tetulabuka naye gwe bakugambye olubugo lwava ku muti omutuba jjajjawo ye yaluvumbula n'alukomaga omuzungu ajja wano n'alugula ng'ekyobulambuzi kyokka ate mmwe mulusuula nti bya sitaani kyova olaba ku rediyo ndiseeyo luyimba nalaamye ogenda kufa mbagamba omuntu ategeera yenna alina okulaama kuba tumanyire onaafa nagambye abaana bange ezibwe nfanga munziikanga mu nnono yange munsabiranga mu nnono yange mbugo temuleeta keesi zammwe ate munteekerayo emiramula mu ntaana sobole omwoyo gwange okuddagula muli abaana n'abazzukulu munziikanga n'emmindi ya jjajjange temusalanga kisolo kyonna kiyiwa musaayi kagube gwa nkoko mu lumbe lwange lwaki bajjajjaffe omuntu bwe yafanga olunaku lw'okuziika tebaasalanga kisolo wadde ennyama baafuumanga binyeebwa na bijanjalo si kuba nti baali baavu naye oli afudde abamu bwa kinene kinene batendayo walumbe kabaka bulamu omuzungu gwayita Lusifa kakati omuntu afudde ali mu bwa kinene mu ddiiro ate osaze omusaayi ate ng'ekitambo okugoba ekitambo mu nju tebagula mbuzi wadde enkoko okukisalira ekitambo tukivumula na butiko bubaala lubugo luddugavu lwe na lumyufu ne tukola emikolo egyo ne tujjanjaba omuntu ekitambo omuntu wakutuma ente n'ogisala mbw'ogoba kitambo mu nju ate oba osibyemu kisibe kakati guli omwoyo gwa kabaka bulamu tadiiringa na nnyama tadiiringa na musaayi kati bw'ofa oba mu bwa kinene kabaka bulamu oba mu bwa nabinene ontegedde bulungi kitegeeza tosobola kusala musaayi mulumbe naye fe olw'okuba twava ku nnono omuntu olufa nga tutumye ente 3 tubanga abamukulisa nti we bali kufa bajjajjaffe olumbe omuntu yamalanga ennaku 4 abasiraamu nno basigala ku nnono omuntu bwafa ennaku 4 bakola edduwa edduwa gwe mukolo gw'okufulumya olumbe bo baatulimba nti dduwa naye guba mukolo gwa kujja lumbe mu nnyumba kati bajjajjaffe olumbe baalwabyanga mu nnaku ameka ne bateekako omusika kati ffe tumala emyaka 3 musonda disiko na mmere nanteze munaalya twava ku nnono kyovulaba nti nze bwe mba nsomesa omuntu ennono mugamba sooka owe Katonda ekitiibwa ekyogenda mu muzikiti oba ekkanisa si kibi kuba ogenze kusinza mutonzi naye omutonzi musinze mu butuufu bwe so si kuvoola buwangwa bwo olw'okuba omuyudaaya yajja omuyudaaya yasinza Katonda kitegeeza mwebyammwe bye mukkiririzaamu ggwe eddiini temugirinaako buzibu n'emisambwa gikugamba tya nnyo Katonda ye mukama waffe ate oba omusambwa gwe bayita enjo mu bazungu mu bawarabu ye malayika kati ate twawukanirawo gyemyoyo ejajja okunona obubaka bugende eri Katonda ate gituleetera ebirungi Katonda byatuwadde nina mukwano gwange yafuna omukazi omuzungu ku country club waggulu emakindi wa country club wawongoka wabeerangawo abawala abazungu abeetunda n'atwala omuwala nga alina yirizi mu kiwato omuzungu n'agikuba n'ekifaananyi najja n'aŋŋamba okimanyi omuwala abadde neyirizi konze tawe twaliza muli omuzungu munamubuuza yamubuuza what's this nga it's for protection it's for my grandpa nemugamba n'aŋŋamba leero ntidde kati ate ekyo omuzungu tosobola kimusuuza wange ku country club waggulu awo emakindi awo yamugula kati omukyayina omulaba bw'ogenda mu China mulabe firimu zaabwe bazannya firimu eziranga ennono yaabwe nti balwanira ekiso kimu
bamaze emyaka emitwalo 6 oba emyaka 5 balwanira ekiso kimu kyansikirano nti ono bwakita simanya jingiwu ate zanga wenge nakikwata ate Ucheni nakiddamu balwanira ekifo nti ono bwafa kiso kidda mu mikono gya nnono tosobola kitwala ng'oliwo ebbali naye kati gwe kitaawo yakafa akulese mu ntebe y'obusika gwolowooza osikidde bino bintu baganda kubalaga nti oli wakabi gwe taata notaliko tunda ebibye ekifundikwa n'okisuula effumu n'olisuula kumbe effumu liri lye bakwasa lyalimu amaanyi ga kitaawo n'ekifundikwa akwambaza obuyinza bwekyo volaba ekyaki etawanya mutabani wa Yiga manyiza mazima gayita mazima nti taata bwe yafa abasumba abataakolagana na kitaawe badduka emisindo mulaga mbu basamaliya bazze muyamba ng'omwana era mwegendereze nnyo abantu abajja nga beefuula abayamba abaana baffe ku nnyimba nze nja muweerera mwe mutabani wa Yiga bamukolaki bajja ne beefuula abazze omuyamba kumbe bazze kumusalira magezi ekkanisa egwe yali esituse nnyo kati ye n'aleka kitaawe bye yali yamuteeka mu mutwe n'okukola ebyamagero biri ebyali bisiba abantu mu kkanisa n'alaga nti kitaawe ate yali bye yakolanga teyali tebiri ku bwoyo wa Katonda olaba omwana wasalira kitaawe omusala naye kazoka kubuze mu Katonda ddala kituufu mwe abaabeerangayo ewayiga abantu abo abamu yabasabiranga kituufu ne bawona ti bwe mmanze nsobola obikola ate Yiga lwaki yali tasobola Yiga yali awa Katonda ekitiibwa naye ng'ennono agiwa ekitiibwa kyova olaba Yiga mu statement ze teyagambako muntu nti todda mu kkanisa y'egindi oba mu muzikiti yagambanga onyezebwa naye genda osinze Katonda mu nsinzayo ye yaliwo okuwonya so si kugoba mantu mu nsaba yaabwe ontegedde bulungi kakati kyova olaba nze bwe nabadde nnamba nagambye abaana bange era abaliwo nti mmwe baana bennina n'amannya gaabwe nengalambika ti gwe nanteza nabuzaana obanga muzadde n'olera abaana gwe namirembe nanduga kola bwoti kubanga lino erya Buliyana lya muzungu erya Mariyamu yabali ntegedde bulungi so kati tulina okulambika abaana nti bw'ova mu nsi bategeere taata waffe ne bwe kuba ku baana 10 oba 4 nga kuliko omu yategedde bye wayogera era alikuuma ekyo alirwana paka kusaawa esembayo n'ayamba abazzukulu kuba byenkola kati bigenda kuyamba abazzukulu bange kati gwe ekikyo ekitegeeza kyali mu lunyiri lw'abajjajjaabo byenkola bino nze siri mwawule lubaalo ow'obuzaale n'obutonzi obutonzi be bano abajja n'akuwangira ejjembe n'olitwala n'okola akafaawo ka bbandi ne lizannya mu ndege ne litandika okukola naye ffe abali mu buzaale tugoberera emitendera by'abajjajjaffe ti jjajjange teyabeeranga n'abakazi 10 kyova olaba nze tompulanka omunju nga noono kuleka oyo nga nnemereddwa gendi naye ninga waayi sijja kanfune ntolabikirako musikande siri mu ebyo bintu byakuwa eppica bya kisiru ngoberera nnono y'abajjajjange nze omwana yenna ne bwe mbasinze mu muzaale wange tanyoomebwa tasosolwa otegedde bulungi muzadde nze wange sinabaddagala ffe basawo nemmengo abefumbe ffe basawo ba Kabaka kati ate bwe tuba ffe basawo gwonnaaza otya ekyoko jjajjange olunyiririmu enva lwabajjanjabi ffe basawo tulina okwezuula kyova olaba abantu babonaabona nagenda mu masabo ne bamunaaza ebiddagala naye nga bye bimusiraanya ng'ennono mwafa talina kunaaba ddagala osobola okunaaba eddagala n'osiraana ffe tukuma 10 byoto n'okola bajjajja ne bagamba mbakumidde ekyoto mujje mu bugume nange mumbugumize ki naye eyo kati kituta ebbanga ki ng'otandise okusawula kati nze lubaala okunneyoleka nava buto nga nze nsobola omanyi abaana balaba obubonerwe nze bajjanga bandaba okuva edda nze bwe nanyigiranga omuntu neŋŋamba nti kale ekituufu tosobola kuba bulungi kuva dda ate era mugobere ne pasita Yiga buli muntu eyava ewayiga nga bayombye ne bwoba wazimba kalina zaggwawo bakoleko lisaaki oba magi kati yaddawa ali mu Amerika mugambye buli eyali ayombyeko ne Yiga ne mwawukana mu bubi weweebuuze lwaki nze siina bantu bateekamu biliyoni za ssente bamaneja bange bakwata ke balina akatono ne bapromotinga naye music waffe atunda
ajati Madina yatundako ne kasoli ku kkubo. Otegedde bulungi lwaki nkyali ku maapu nti nze yiga bwe yannyamba bwe yagamba nti ekibiina nkitadde namugamba muzeeyi ontadde mu bulungi oba mu bubi nti mu bulungi ne mugamba nsabira nansabira aba ayingira enju waggulu mukayina ne mulumba mugana naye sikutegedde weefuula ddamu otutadde mu bulungi nti ye mga zikwatemu era yiga yafa nga tuli ba mukwano kitegeeza omuntu yenna mu Uganda wano akimanye teri avumula kikolimo omuntu bwagamba nti kale gwoyinza okulooza kababe bakazi oba basajja kyova olaba nze ne bwe nnyiiga ne mukazi wange oba omuntu yenna bwe ndaba nga zivuddeko muwaamu akadde n'osirika nensirika ne simugamba bingi naye bwe mmala nzirayo ne mugamba nsaba kukola ki kunsonyiwa kubanga simanyi oba nze nadde omusobya oba yanyiize mu nsobi naye nze bwe mwetondera ama nkijjeewo nti bwe mba nze musobya nsonyiibwe nti senga afa ng'omwoyo gwe gugamba ndugga yankola kino ekyo okukivumula mu nnono tuba tugenda kukolera emikolo weetondera omuzimu guli wabula wano mu nsi olina kufukamira ewali oyo yagamba nti kale kaabe nnyoko kaabe mukwano gwe n'agamba nti naye ggwe kale olina kufukamira mwetondere kuba teri faazi oba sheeka oba musawo muganda avumula kikolimo taliyo ekikolimo ne bayibuli kyekiri kyegamba nti mwenenye obutakoowa nekulaga akabonero nti ku musalaba okumanya omuzungu mugezi yabalaga nti atenenyeza tasonyiyibwa wadde abalokole beefuula mbwakuba sayidi eno kuba ne sayidi eno akubbako empale muwe n'essaati kubyani bayibuli ekulaze nti Yesu bwe yali ku musalaba ono ali ku ddyo yagamba nti gwe mwana oba oli mwana wa Katonda weerokole tuve wano amumanyiira Yesu wabulako ng'anyize naye ono eyali ku kkono bwe yagamba nti wamma Yesu nali nzijukiranga yonna gy'oliba era n'agamba oli owaddyo nti gwe tomanyiira mwana wa Katonda ono yayogeza eddembe n'empisa Yesu yamuddamu n'amugamba naleero tunaaba ffenna mu lusuku olw'emirembe lwaki omuyaye teyamusonyiwa oba atenenyeza bamusonyiwa kitegeeza Yesu teyasonyiira ku musalaba yagaana osonyiwa omuyaye kati gwe otugamba kubye eno kukyusa n'ettama eddala eryani kati kakubuuzemu ewuwo ye mwabasala ssente nti mpa bukadde 10 oba ewammwe empewo zezisaba ezaaki ate nze neze ssente zemba nazo mu bibomba sizimanyi za jjajjange bw'ajja n'agamba nti omuzzukulu nkwadde $2,000,000 newe nkusanga ozikutte nti oba embuzi yange oba ente agikuwadde siyomba mb'otwala yaki kuba sinze nagikola jjajja ye yazikola era yampaako nanandugga jjajja wange asobola okukwata $10,000 n'aziwa mukazi wange nagamba genda ogule ekibanja wali ekiriko emmwanyi omukazi n'akigula nga nze sibimanyi nanga bugambi jjajja yaguze wano oyo ye jjajja omutuufu va ku bano omuntu wamwe tasala ssente nedda kiba bwe kiti jjajja owange bw'ojja tagenda kuba nti mpa $2,000 oba 3 jjajja owange bw'ojja otuula ekinene nnyo bayinza okukusaba kuba bamweya n'akola anyo noleeta akayaga noleeta ekipa za bbiyawo ne muwaya naye bw'amala okukebera olabira nti ye mutuufu nga tomubuulidde kikuleese nayo ovudde naga gundi nkulaba ovudde mu bende gundi okola ku leediyo bina abakazi 6 kakati nkulaba juzi wagiraawo tekigenda muwaleeka kati abakazi 6 ate juzi wagira gundi kati oyo ye jjajja kati bw'amala okukulagula asobola okugamba ebizibu byonno si bingi jjajjaawo yakutawaanya naye wasuula ekifundikwa ekyobusika kati bw'oba oli musika nga ate akikugambye ate takimanyi manyi oyo alaba gundi gwe mukazi wo mwayawukana muyombye naye bwe yali agenda yatwala empale ye ey'omunda naye totawaana genda okuma ekyoto kiri gende waluba wawali ogabuleyo kati ebyo byagambye okugabulayo amayembe ogawe n'ekyoto okikume byebiba bigenda okukolera so si ddagala lyakola ki lyakwenda okuwa eddagala lino abasawo muyige eddagala lino abasawo batera oddiwa abalwadde olw'obutaba nakukkiriza nti jjajja asobola okugamba ku ekyoto n'ogamba sha ewajjumba nga batunaaza eddagala olwaki nze tampadde ku lyakunaaba kati bw'alaba tolina kukkiriza kyava akutega eddagala lino mumwe ku kyogaana abeko kumbe siri erigenda okukola jjajja yagenda okukola naye alikuwadde ogumireko okitegedde bulungi kakati ebintu ebyo abantu balina obisomesebwa babiyige kati jjajja wange bw'omala okukolera n'osiima beebo kuba bamweya natabbibwa bwakolera n'ozifuna n'otadda kwebaza era asobola okuyisaamu eggaali
nezigwawo noddala ga jajja zawedde nagawo wafuna wampa saakusabanga nkukolako kitegeeza ofunye genda osiima okumwe ogambe naye jajjange bamweyana ekuleti ya bieno munange eyiyo nkwebaza okitegedde oye lubaale omutuufu era kibi nnyo omuntu ogamba omuntu mbutereza lubaale n'otamubuulira lubaale kyeki olina omwawulira kuba empagi z'obusamizo ziri 5 tosobola kusaba ssaala yonna mu nnono nga tokulembeza mpagi mmeka ku lw'abaana abalongo ye empagi esooka kuba be basiba be basumulula be batambulira mu nsolo enkambwe mu mayanja kapa engo batambulira mu byewalula ng'emisota batambulira mu migga mayanja n'ennamayanja otegedde batambulira mu bantu Kasowole Babirye Nakatobaani Nakityoba otegedde kakati bumala abalongo abonoga nti emizimu gino empagi ey'okubiri emizimu emizi obuzimu ffe nti gwe bw'ofunisa mukazi w'olubuto jiini zizo zikola mubiri ez'omukazi zikola magumba bw'aweza emyezi ena omwana mu lubuto n'ayawula nti mulenzi oba muwala Katonda yasiima omwoyo gwatumye ku nsi ne gwambala omwana wo guba gwajja buzi muzimu tibwofa guba muzimu omuzzi obuzi ogwajja obuzimu ffe mpagi namba 3 2 eyo namba 2 empagi namba 3 ye lubaale olubaale kitegeeza ggulu lubaale si gye gino emisambu olubaale kitegeeza ggulu bwakabaka bwa Katonda ebintu byonna asonyiwa bimanyi nti obukadde magezi nga ne mu buto wagalina kuba n'abasiru bakadde banaye otegedde akaddiye nago mu kikofiira olangidde omuntu ani ogabe wekikofiira tolina nkofiira omusajja antwala mu basement yanfa kinange ndeka nawe ojambadde kiri bwe kiti ogambye ekikofiira naye eno kakofiira akakofiira ke kali ate bamulaba oli bamulaba tebajja mmanya nti kali ke kakofiira kakati empagi eyo lubaale kitegeeza eggulu kakati eggulu eritalina mpagi tibajjajjaffe olubaale nga mmwe eggulu eritalina mpagi mutuviireyo mu lubaale mutubeererewo mu bw'obulamu kyovula nayimba nti ne lubaale yatubeera mu by'obulamu nsaba ombeere abatemu tebajja ewange empagi ey'okuna ge mayembe amayembe ge mayambi ge makuumi g'empya be basirikale be bavumuzi ate nga mazadde gajja okutulwanirira tufune eddembe n'okutujjanjabanga n'okutuyiggira obuuma emisambwa empagi ey'okutaano gy'emisange egyasangibwa obusangibwa mu nzizi mayanja mu bibira mu nsozi mu migga otegedde bulungi nti bajjajjaffe emisange betwasanganga obusanzi bajja okutusagulira tusobole okulya n'okwambala tusobole okukuza abaana be bamalayika omuzungu kyayita enjo omunyarwanda kyayita nyabingi omunyankole bacwezi omulundi kyayita ekiteega ekitegeeza bano bamuhooza beyita abacwezi bakkiriza mu ebyo gwemanyi lwaki balemeddeko omusajja webasaba embuzi aleeta 10 webasaba ente aleeta naye gwe n'enkoko ekulemya oggulu olowooza lubaale yagaana okutuwa endeku ogulemu ey'omwenge nomala emyaka 3 mujajja namuwa ekikopo kimu ekyenkumi eky'omwenge omuganda n'endeku emu ya 13 endeku yabomoka dda oli bweruwa gwanga oza jajja naleka mugabudde kyokka gwe olya mu ttuntu ekyemisana ekyeggulo abantu bayige ennono mu kyaki muwaayo ku Mande olwokubiri kansolingi simanya ne muwaayo ku Sande kimu ekyekumi ez'okuzimba maintenance ya kyaki biki ebyo naye okugamba musabo nti waayo ebbiri omuntu awulira ekizibu kati kanso nga tumaliriza kuba ekintu ekyo kinyonyodde bulungi okinyonyodde bulungi kuba engeri gyokinyonyoddemu nze obwedda njagala mpulye woŋŋambira obubi bwa Katonda tubuyogeddeeko sooka obagamba omusomo gwa Mande ebyo byennyini byenjagala byebindeeta mumisomo bakuloze mpozi ku kifo ki nze mwogezi w'abasawo abaganda mu Uganda yenna ani pulezidenti wammwe yenna Alongo Nansamba Mutongole ani abaddeko bibiina bali babadde bakulembeze ba bibiina mama Fina alina ekibiina kye gundi alina ekikye ono Jumba aligawesakula namabadde n'ebibiina n'abalala bangi balina ebibiina naye kati Naalongo Nansamba ate bonna abo boolaba yabagatta kati baasiima obuweereza bwe
kulanna majumba ne baga wayi nansamba ekituufu oli mulonde byaffe bibi asangibwawo asangibwa kati essaawa zino amaka omuntu omuweereza asangibwa bonna alina embuga ekyotera alina eruweero alina ekampala amaka ge gyasula baŋŋambawo embuga wakolera kati waliwo eyekyotera naye neruweero akolera nekampala asobola okukolako otegere bulungi kati gwe oli mu kibiina ki gwe tolina kibiina nze siina kibiina ffe nze nenansamba tetuli ba bibiina tuliwa mu ambuleera gye bayise obuwangwa n'ennono ku ntikko egatta ebibiina byonna mu Uganda kati gwe mwogezi nze mwogezi waabwe kati ne bajjumba bakimanyi oli eno oboogerera balina n'okunteekanga mu transport ne mboogerera kati ku mukolo gwa Mande bagenda kujja bwe batajja nze mba mbagobye nze nayise bantu bonna ne pulezidenti wange azze kweyoleka abantu agenda kubeerayo agenda kubeerawo alaga abantu certificate kijoyina okuba nayo okubeera omusawo baluwa ekukkiriza mu butuufu nga si bino bibadde bababba alina okubeerawo abalage lwakinduggaye mwogezi ate nga musomesa ate nga jjajja w'abaana tugenda kutongoza chairman w'abasawo mu Greater Mubende mumuyina already mutongoza butongoza akakiiko akagenda okufuga eno nti omusawo omuntu bw'ajja musabuliro n'agamba gwe ekadi gy'olina nfe eya Nansamba kubira ndugge essimu oba okubira chairman wo tumulumbe atubuulire yakola ngani bino bibadde basiba abasawo oli nakwata amayembe g'embuguzo n'agenda ku poliisi bakubala nti okubya omulwadde miliyoni za 3 ozifunye oludde ng'okola ziwezeewameka ne bakubba ne bajja ne bakuyisaamu eggaali kati mwe kyekyammwe kati ffe tuyamba abo okutereeza ennono okugjamu ababbi abasawo ababbira mu nnono ne bakyayisa abantu obuwangwa n'ennono n'okugjamu abo abeeyita abakulembeze mu nnono nga babonyabonya abantu n'okulaga abantu akakiiko akatuufu ke kaliwa gavumenti eno eriko wadde nze siri mu kkala zaayo naye amazima gabe mazima gavumenti eriko abasawo bangi abadde beeyita abakulembeze nga bagenda gyeri ne balimba abantu mbuffe tukulira abasawo mubayambe kati ng'olubawo mu mutitimbe gwa ssente badduka bazimba mayumba kugula mmuluka kubeera ku tiktok babeera mu Amerika ne beeraga naye nga mmwe abasawo muli banako otegedde bulungi kakati ate bava ne bajja mu basawo ne batandika okubatigomya era nammwe bababba ate nga ne gavumenti bagibba kati ebyo twabigobye twagala okutereeza enzikiriza si bwakugenda kusaba wantu twagala okutereeza ennono gavumenti bwegenda okukyuka nga ebintu biri mu layini naye kati lwaki temwegatta gwe oli omwogezi mugatte abasawo bonna ng'oli bw'alina amaanyi g'abacwezi nabo mumuwaagammwe tumuwa ate tumwongereko bwongezi kyonga Kyagulanyi agayina ogamba Kyagulanyi bali ngamba ogamba tutemere ettaka ku kiswa ngamba Kyagulanyi naffe tumuwange tumugambe Kyagulanyi omulaba Kyagulanyi ye bamweyana obadde okimanyi oli bamweyana mandwa yennyini Bobi Wine bamweyana ayina nyini feva bamweyunira ayagalwa ye nanyini sente nanyini maja Kyagulanyi tayina yesi mwavu ategede buli kyenakugambye oli mu ntandikwa nti ze bwensamira bamweyana sisabiriza bwe biba binkuttemu n'ensula enjala nga muganda naye bamweyana ngenda kuyisaamu eggaali njaga linda gifuma ebweru n'effumu lyo awo abajja zisagula zijaga waayo muyaya nvaamu omanyi nze tewawulira nti kulwa omugugu nayombako ne Katonda awo ate wagamba osindisa omwana ate omwana ate ndaba nze nkyabonabonagamba omwana yafa ku lwaffe ate bakitaffe bafa baggwawo kati ogenda nga tumaliza ogenda gatta otya bino n'okuyimba nze jjajjange yampa ensuku 2 mu kuyimba ndi kabona nsomesa genda kusomesanga nga mpita mu nnyimba era obudde buno saagala nkulimbe mu kadongo kamu owabaliko bwano gye gwe maama gwe taata otegedde nze nwana olutalo nduggusa nze okuswala nnyonoona omusajja yagamba bagamba nga kadongo kamu wabafala we najjira naye nfubye omwagazisa abavubuka kyovulaba nti odiensi yange endala najjanga busamize bagamba omusamize bakiyita kivumo kati essaawa zino ne basirikuli ne babeera kuli ndi muzzukulu wa misambu kuba twabalaze nti okusamira si kibi kati ffe era nze mugera kunnambulanga ngobya mwana mullo mu byobuwangwa otegedde mugw'omusanvu ngenda kubakoowoola nzimba olubiri e Masaka badde nzijanjaba naye nga wafunda ya nga wendi si weewo jjajjange walina otuula mu kitiibwa kye otegedde kati nzimba namugongo y'abasawo waliwo ekitebe Naalongo Nansamba naffe akakiiko kaffe
n'abasawo bonna kye tuli mu kukola ekyokuzimba ekitebe ekinene mu Uganda yonna naye nze olubiri olwange nga nze Ndugga nalwo nduzimbye nga kigera kuba kya bulambuzi era mugenda kujja mulamage mutambuze ebigere muje Masaka wali era nja kuyita nasoboleka kankubuzeemu nga tumaliriza nga tuggulawo ebintu ebyo omuntu ayinza byesiga atya nti lyekkubo ge mazima bwe bulamu mu luyimba lwenkulekedde nagambye nti omuzungu ye sitaani eyajja okubba okutta n'okuzikiriza era ye yayiye emmundu akuka k'okusinza ebyabwe bw'okkiriza abaakusuuza ebyammwe kitegeeza bw'oba osobola okwesiga omulooma gw'otazaalibwako atali jjajjaawo lwaki teweesiga kitaawo omuzimu gwe eyakuzaala n'omuziika wali n'asigala nga mwoyo lwaki tomwesiga lwaki teweesiga omwoyo gwa jjajjaawo azaala kitaawo neweesiga ogwa Muhammad ali emeka eyagalamira tubasiibula obere bulungi banagenda okutokosa oyinza okeerewa oli mubuliri oyinza okeera ogene nyinza okeera naye nga mbaga njagala kati kuba musawo naye munaye sibya musawo tebabwetuuma si buli atuulwako empewo nti ate aba musawo nga mwawule oluzzi n'emyala musobola okuba mu kika oliriza nno kino kyakuyiga musobola okuba nga ewammwe ng'abatuulwako empewo bali 10 era nga zoogera naye ng'alina ozisamirira ali mwogo kye bayita oluzzi mwe muba myala kwe ziyitira kivula abantu bakuba engoma ne banoonya lubaale azale byennyonnyola nze byannemye ndotegeera omutima gunga obanzijeko keeyo omanyi wogenda okakasiza nti ndi kasajja kazibu linda komenti zo n'abawagizi okukusaba nti Ndugga tumwagala buli lunaku oba onannona ojja kugirinnya gye Masaka ate abaana ku YouTube okuba alina akatijjo wabula kye mbagamba abali ebweru w'eggwanga oba olina ekizibu abali ku TikTok oba olina ekizibu muve mu bano gw'okubira nga jajja omusajja anobeeraga ateeka kuno miliyoni 2 naye aba anoonya kyakulya kono kakulu bw'oba olina ekizibu mu abaana abali eyo bakukutte simanya batandisa okukutta okyalinga oyagala kuvaayo ebintu baabiwamba simanya emirimu wagenda naye tebitambula naawe oba oli mu Uganda ng'embeera egaanye totunuulira bunafu oyinza okugamba oyawunyaki embeera ng'amatama tegasimanena obubaka obumulinga bwawuma lumwanje kitege obutono si bulwadde amagezi si kugejja kwata essimu yange era omuvumuzi ebiseera byonna wenda byabavumula bayita abasawo abatuufu si babeera abagagga ennyo naye nga bagabye obugagga ate ekyo kijjeeyo bali baali basamira bubi kati nze mbeere nga nsamira bamweyana olubugo lunkutukire ng'olutuula ku mubiri mba nasamira kyekyo nedda sisigamba ekyo ngamba okugamba nti akeedi eyo Yasani Ndugga ababa bagagga naye tebakolanga omanyi abalokole bano nze kye nabasiimako omulokole bw'akola ekkanisa ng'akolawo ka foundation ng'aleeta abaana abayamba abazungu bamuwa ssente ng'ajja ne mu ndiga ng'azimba wali ekiduuka ekinene gwakanya kugamba sooka onoonya obwakabaka bwa Katonda abadde atembeeyo okeera kubuulira njiri nga ye akeera mwawina okukola kakati abasawo ffe tufuna ssente bajjajjaffe bazisaggula naye abasawo ekyobugagga kyabwe bansonyiwa okyogera era tugenda kikyusa ku mulembe gwaffe guno nti omusawo olufuna ssente omusanga n'amaka 10 n'aga abakyala bana batuliridde abakazi gamba bakazi bammwe benze kuba kye batukolera abakazi uliriza namwe mulabika temumalaako bajambu bazebambulula ate ekyo nakyo twakigobye omusawo yenna omutuufu abalwadde muwulire kino omusawo omutuufu nga musajja tayambulula mukazi ne waba n'abakozi mu mbuga nga bavubuka tebambulula mukazi era mu mbuga tubaamu ne bannabbi bonna ne bakabona abawala abo ababeeramu bebakola kwambulula omukazi n'omusabisa emikolo egyo mwaze temwagala kwegatta mwagala sente ebyo bizira mu nnono mu nnono fe abasajja abasawo osobola n'okumala omwezi nga mukazi we mweraba bwerabi bwe mulya bwe munywa bagamba mwe mpewo zimanyi obbagaana tukikola tomalaga epiicapiica ebyo byekisiru guba muzizo ne wemba naso ne mukazi wange mala kunaaba ddagala okukwata ku mindi ya jjajjange mbeere mutukuvu va ku zino eddiini z'ogamba ti neyagenze mu nsonga ku makya obeggula abakatuuti yesu mulungi be otuukiridde ggwe leka tusiibule gyontwaleyo saagalayo obadde n'akantu kogamba abaana abali ku kyeyo bakola batya mufune enamba yaffe ey'essimu abali e Masaka essaawa zino nze bootera nzijanjabirawo ebootera Masaka okwata lw'ekaliisizo naye ndi mu kuzimba olubiri gaggadde Masaka mu Masaka wakati mutegedde bulungi temumbuuza kitundu nja bayita mulabewo nga nzibulawo
naye fule namba y'essimu eri 07 nyanya 07 83 89 69 0744 83 89 69 teekako jjajja baamu jangu ku WhatsApp nyinyonnyola nti jjajja nkwetaaga tombulya bikuluma ku ssimu muyige wakakuba essimu jjajja mujja wange kyankoze kati ate anaakulagula kingo bimubulidde bwekuba mugambe nga sitegeera mugaye yajja embeera eganye njala kujjaawo jangu mu mbuga yange nze mpite bamweyana akubuulire bw'onaalabanga ebikutawanya byayogedde ng'omanya ndi mutuufu ekyo mukiyige tegedde essimu yange nina management abantu bwakuba ku ssimu n'awulira eddoboozi nga siri eryandugga nga ajjako waliwo n'ababuuza maama kakati tetukyamufunye ate abakazi mulekerawo akamanyiro nzi ndi musajja mukulu ate anaatubipinga togitwala amateka nga lwobukakuliza obuyitirivu tulinga abali kuteekako ekikumi ogambe jjajja sirinaamu naye nkubira naye okubipinga naye oli naabipinga gyoli mwana wa nnyoko nga ne sisita wange nambipinga yajjanga mukambwa nasoboka njagala abantu bajja mu mbeera yakwenakuwaza buli wobeera nogamba ffe tulivuga emmoroka tulifumbirwako abasajja abakabi tulizimba kalina ojja kufa bunaku beera n'okukiza ogambe nja kukibeera otegedde bulungi yagenda kateeka ku tiktok kano akasembyeyo akenamba ku tiktok ne ku facebook yagenda kateekayo era bwe mukalaba eyo temulowooza twale tulira kye tuyisaawo wabula nga bw'okyaza omuntu interview nabo batogirabe jangu ku YouTube ogirabe okamuteerayo just naye ng'omuntu okugamba gundi yankyaza kati ebyokugendayo n'ebyokukolagana ebyo byammwe ekyo kitwogera bulungi mundabirenga ddala akatwe keeko ne dread nalijjako kubanga era mu parliament tebagendayo namadread kakati wabadolo yabadde ku kamera katubasiibulire wano